nga nti okulonda kugenda maaso bwe ziweredde essaawa emu ng'ebitundu ebimu bisobodde okufuna okulonda bitandise ate ng'ebira bigenda maaso n'okubulwa ebikozesebwa ate kwossa n'ensimbi ezayisiŋŋanye ekiro era kamera zaffe za terefayi nazaakulaze nga ensimbi zitambula ng'era kigambibwa nti abadde bagula obululu nga bagenda maaso n'okubugula embeera eyo yonna nga tumaze okugikwata katambi ne tukiraga ensi yonna bingi ebitambula mu kitundu eky'ekayunga era n'abantu ab'enjawulo balina okwogera okw'enjawulo kwe bawadde bo n'endowooza zaabwe ez'enjawulo ku kulonda okwo terefayine yaffe yegenda okutusaako ensonga zonna era tukusaba oleme kuvaawo yadde okusesetuka twayogeddeko n'omubaka omukyala atwala ekitundu ekyo eky'ekayunga honorable Aida Nantaba naye nannyonnyola akalulu nga bwe kali tumujjukira nga katandika yali alina omuntu gw'awagira owa independent naye bwe kabadde kagenda mu maaso asiriseemu n'aba nga tali nnyo mu nsonga zino naye alina ebigambo bye era twagala buterebukirize tukuwe honorable Aida Nantaba nga tuwe endowooza ye okusookera ddala engeri ebintu bino gye bitambuddemu mu kitundu ky'ekayunga wasuze otya nasuze bulungi sawani ono onaye bweyogerako nintabibobwaiza ku bbs telefayina wano onaye bwe nkubidde kubuuza akalulu kagenda kati eyo kalulu baakabbye edda onaye bwe toyogeze amazima ate baakabbye balonze kiro ndi wano ku polling station eyitibwa nyize nyize polling station zombi bbiri mulimu obululu naye nga tewali yalonze onaalebwa obukakafu obuliwa bagenze okubuleeta nga ba agentisi bange batuseewo saawa kumi e bokisi balooza tewali abalaba ne batandika okutiikinga nga babuteekamu nga agenti wange alaba awalala wano bayitawo kungu bukavule ekangulumira abalala bayitawo bukeeka n'obululu bannange kayonza ba agentisi bange bankubira ti bokisi zize zijjudde kakati honorable oba feva eri ku saidi yo nga tebatiikingira balala batiikingira ggwe bambi ssebo nze saagala kunzibira saagala kunzibira njagala nnyo obuwanguzi bwe nfunye mu mazima embeera bw'etyo Aida Nantaba ng'annyonnyola nti omuntu we gwawagira era ne ba agentisi bagenze maaso n'okubanga